somani nsubira muri bulungi nyo kugye bale kugye mukola omusumba agasiniga mashitegede ya fude omfunda ku Facebook etogerere taka manyi eri mpola mpola tubinyumiyamu etulabe kidako omusumba Augustine Yiga yafa nakweze zise mabega bambi musajja ono bwafa bingi byabibaddewo onakule gulo omukulu Aloysius Bugingo yaguddewo essuula oba yendoza emusumba yasoose okutuukako ewa Bugingo ewayiga Bugingo emusumba yasotukako ewayiga so bwati omukulu oyakedde bwannawanca n'ateekako ebiraato bye n'agenda ku church ng'akulembeddemu Mondo n'abasigadde Pasita Mondo n'atuukawo n'afuna okwogera n'annyonnyola neyebaza ebintu byonna Yiga byazaakola n'abuulira abantu nti ye yalaba Yiga right from the hustle gye baatandikira bwayisaawo nanga bakyatoba amumanyi from the out gye baatandikira yonna Bugingo abadde amanyi nnyo Yiga tebabadde very close nnyo naye badde bamukwano obali tuwulyanko Yiga ng'ayingidde Bugingo nawe nali kuddeko Yiga ng'anyumya ku Bugingo ng'olaba nti their friends bamukwano beemanyi ne bakubadde olwo mwaddukanya chaki ye era addukanya bibye bwatyo Bugingo n'asaba Jengo Pastor Jengo abanya bafaanaganye Bugingo ne Jengo Bugingo ne Jengo Pastor Jengo na ye mutabani yasigaddewo mu komandi ya church n'amugamba nti kyonna kye weetaaga ku House of Prayer Ministry nze nga Bugingo nkwaniriza oba oyagala spiritual guidance oba oyagala physical help bwetwogera ku spiritual guidance okulyowa mu by'emyoyo n'okumugaidinga nti wano kola bw'oti kola bw'oti byonna amwaniriza ebya physical help bya byokosa ku sente nebirala ebyebitanje mu bino bimanyi namugamba jangu ojje wange era bwatyo ne balaga nti waliwo essuula empya n'enkolagana empya etandikiddwawo wakati wa Revival Church Kawala ne House of Prayer Ministries n'agenda bwaso n'anenya abo basalira bannaabwe emisango n'agamba nti kirungi okusalira omuntu emisango tulina okugenda maaso nga tukolagana ng'ennyumba ya Katonda era bwatyo n'akwata million 2 ze yawaddeyo nga bino nibiri ezo yazitudde specifically ndoza for food kubanga agamba nti yawuliddeko ng'omukulu ayogera ku nsonga z'emmere yawuliddeko ng'omukulu ayogera ku nsonga z'emmere Andrew Jengo nti alina okuliisa abatuuze emmere okwekitegeera n'agamba owaye ngeri gyona oliisa abatuuze emmere kankwe million 2 zikuyambe ku nsonga zezekuusa ku bya food era bwatyo sente naba nga aziwaayo ekintu ekyakyamudde ennyo abantu bonna abadde mu chachi so dokutobe gwabadde ne Mondo naba nga yabaddeyo emirundi emu n'ekitundu okulaga nti babako kibongererezaako bwatyo naba nga yataddewo ensuula endala ey'okuba nti tusuubira okulaba pastors abala bangi ng'ate bagenda okukungubagirako omugenzi Augustine Yiga.